Muli mutya mikwano gyaffe mujebaleko obulamu butambula. Tuli ku Teachers Voice, njagala kutumirako bannaffe abakoma Learning Centers abaviira emikono ku lw'ebugerere, bakola ebintu bingi nnyo. Sola kigambo ekyo oba okiwulidde osobola okukiteeka olyawo ku Google n'onoonya kye bakola. Bakola ebintu bingi nnyo n'emikwano gyaffe nnyo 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 naddala nga ffe abasomesa. Yala kutumirako aba ITV, aba iRadio okusinziira e Buikwe. Yala kutumirako abazadde bonna abasomesa abaana mu Buikwe High School. Webali nnyo okugatta ttaffaali okulaakulana eggwanga mu by'obulamu ne mu byenfuna. Leero tugenda kwogera ku omugaso gw'amasomero g'obwannannyini n'abasomesa abagasomesaamu. Kiki kye bayamba ku gavumenti? Ekisooka, buli kimu kye bakola kiyamba gavumenti, naye ng'ekisooka kya byonna, abasomesa abali mu masomero gabawolera ddala 336. Kitegeeza nti abo balina emirimu egy'okukola from nursery to tertiary institutions, ntegeeza ne universities. Kitegeeza nti gavumenti bagiyamba, abantu bali mu gisumba ku nsonga z'emirimu. So ogwo mulimu munene nnyo gavumenti gweyina okwebaza abasomesa amasomero g'obwannannyini n'amasomero g'obwannannyini. Ekirala bawa omusolo ng'abasomesa, ate n'amasomero ago genyini gawa omusolo, ekitegeeza nti it expands the tax base for the country. So gavumenti efunamu. Then ekirala ebyenjigiriza bikuze. Bw'obala yunivasite ez'obwannannyini wano Makerere, Mubzi, n'obala Nkozi, n'obala ntono, teziyinza na kuwera universities 20. So nga ate bw'obala universities zonna zonna mu Uganda mpitirivu. So abo nno byonna babikola ku kwewaayo ku mutendera gw'obwannannyini. So njagala nnyo okugamba nti ekyo nakyo amasomero ago ne private institutions tekigata ku gavumenti yaffe Uganda. Ekyokusatu, ganamasomero nno gayambako NGOs, kubanga NGOs zino tezira kutwala abaana mu masomero ga gavumenti, zibatwala mu masomero g'obwannannyini ne babawerera fiizi, nekyongera okubeera nga bafuna we basomesa abaana baabwe. Lwaki? Kuba amasomero gano amazima geetaagisa performance eri a little bit better than government institutions. Ekirala, gavumenti ekozesa amasomero gano ogeraageranyizaako performance yaayo n'emanya nti essomero lino lisomesa bulungi, essomero lino terisomesa bulungi, naye kiki? So n'etandikiraawo n'ekola emirimu gyayo okubeera ng'etumbula ebyenjigiriza by'eggwanga. So gavumenti yandibadde esabibwa okukola ebintu nga bibiri. Ekisooka, to subsidize gavumenti, amasomero gano bwe galina kye gagula bagezeeko okulaba nga ba intervening. Ekyo kimu. Ekyokubiri, babeere nga bayambako mu kugula ebintu ebimu ng'amasomero gagenda okubikozesa ng'ebintu ebyetaaga mu laboratory nga teaching materials ebintu bwe bityo. N'oba oli awo, singa gavumenti evaayo n'egattako katono nnyo ku misaala gy'abana abasomesa abasomesa mu masomero ago ag'obwannannyini ne institutions ez'owaggulu, kiyinza okuyambako. Then n'okukendeeza ku musolo, kubanga amasomero gabanye tegatera nnyo okulaba kye gafuna mu misolo gino. So olwaleero kasooke tukome ku ekyo nga Teachers Voice, naye tubaagala nnyo, mwebale nnyo okubeera nga mutuwuliriza. Atumanyi kyekitegeeza mugula data wammwe, mubeere nga mugobera bye tukola, naye nga mwebale nnyo. Katukome wano leero, Teachers Voice, tubaagala nnyo mikwano gyaffe, mubeere bulungi. This is ITV Uganda. See your dreams.